Wiki bbiri nza trendinga mukiwakanamu do you copy? Tebakiwakanamu bano. Do they copy? Do you copy? Kankole mukatini bwenti. Mbadde njagala kukyusaamu katini nkomewo. Naye nga butereevu atoseeko bwagambye ye Moses Kasajja nangamba hayi wiiki bbiri nza trendinga do you copy? Wiiki bbiri zino nza trendinga banne mugamba ky'Abannayuganda abaana ba mwebale kwagala page eno mune nali nagwa nga tekubeera abantu naye kakati abantu mweyongedde. Tulana tuli mu kiweekendi saati twambadde za Uganda Cranes twagala nnyo eggwanga lyaffe n'okulisabira. Onangamba I'm live from Southern Sudan. Wow, that's so wonderful. Junior nze abeerawo wano ku page yaffe tekyali yange yafuuka yaffe. So mbadde trendinga nnyo ku Facebook wiiki zino ebbiri ezisembyewo ne ku TikTok. Osobola okufollowinga ku mirundi Tamale JR ku TikTok. Nako trendingako nnyo. So mwebale kututrendingisa ne ku nina akawunti ku YouTube efunyeyo kasente. Mwebale baba. Mwebale kutulaba page yange yali yagwa naye kati muna abagiraba. Mwebale nnyo bambi ate temudamu ne mudduka. Mwebale kudda Abannayuganda mbagala nnyo mwebale kwagala Junior okundabanga ku page yange ku page yaffe. Onangamba I'm live from Qatar. So ralero ni musati ya Uganda Cranes simanye lwe yakoma okugoba. Simanye Uganda Cranes lwe yakoma okugoba. Abamawulire nammwe abajjayo video zange ne muzitambuza mwebale nnyo temukoma okwo mwebale kufuula famous. Junior mbadde ndudde okulabikako mu mawulire. So thank you for all that initiative to make me more famous. Omanyi ffe ba propagandist oba ba socialites tuba twagala nnyo really promotions. So page eno yali tekyafuna nnyo balabi naye kati bambi mugeze mweyongera mwebale bambi temujjanga okwo butereevu bwetutyo bwe tubeera wano. Ejja nabadde kwanika ati kalakata. Ejjo nabaddeko ku anikati kalakata. Mwebale kugendayo kundaba. Mwebale kugendayo kundaba ejjo. Abanikati nno bakwano bange ba case twabaddeko nga tulina abantu bangi nga mujja okulaba Junior. Wow, bambi mufudde famous and munkoledde erinnya. Ndowooza nze omu kati ku ba celebrity abasinga okwogerwako mu ggwanga Uganda era nze omu kubasinga kati okutrendinga ku Facebook ne TikTok. Nosobola okugoberera akaunti yange ya Twitter @mirundi akaunti yange ya Twitter. Ku Instagram Tamale Mirundi JR ku Instagram. Osobola okugenda ku TikTok n'okola ekintu kyekimu n'ofollowinga. So ku all media platforms ng'oggyeko Snapchat. Siri ku Snapchat. Media platform yokka gye sitaliko ye Snapchat. Mu wiiki zino ebbiri mpezezza bafollower 12,000 ku page yange. Wow, that's a very big achievement because bafollower 13,000 beeyongedde ku page eno in these last 2 weeks. So mwebale nnyo Abannayuganda okundaba n'okufunisa sente ku YouTube. Mufunisiza nammwe baganda bange bali mulimo gwa YouTube. Mwebale nnyo nafunye obubaka nga muŋŋamba Junior, thank you for making us money. Mu wiiki zino ebbiri abalina YouTube channels mukoze nnyo sente mu linnya lyange. So mwebale nnyo mwebalire ddala ate nze sibalinaako buzibu. Make money. Ensi yakola sente. So ekintu kyotafunamu tokikola. So tubeera nnyo wano kubanga bye tukola tutera okubifunamu. So nammwe abateekamu data wammwe mwebalire ddala musigale nga muteekamu data
bambi tubaagala nnyo musigale nga muteekamu data. Nalabye ka video akasaturatinga nti nabadde nnwenjaga abantu babamu bakivunudde lwabwe. Omayika Junior buli kyekola nenga mulangira. Everything I do, it makes news. Okay, I didn't know that I was so powerful. I didn't know. In fact, mubaddako okusikira mu 7 nali sibayiti mwendi. So everything I do on this page, kigenda mawulire, man, it feels good. It feels good abantu okubeerawo nga bakwogerako. Kinyuma man, because owamanyi gwe boogerako gwe badebatinga. Nalabyeko ne channel za TV ezimu ez'olugambo nga nazo zinjogerako. It feels fancy and I don't have any problem with it. Okay, kubanga ne ba Trump baboogerako. Okay, kale omuntu akola amawulire aba w'amaanyi okitegeera. So guys, mwebale kufuula famous. Nze nali sikimanyi nti people can even give me time like abantu bajiri bapo obudde. So wow, it feels good. The rest is background noise. Okay, kale fa abamanyi fe ba discuss kale wiki 2 mbadde trending era kya trendinga ate nyinza okutrendingira omwezi mulamba bogenda ku TikTok yange yeyongeddeko abalabi ezo no sente. So as we are trying to make money out of this, I don't know the haters, what are you making? Mwe mukola kyaba abennugu mukola muki? Fe tuli wano tulina YouTube, tulina TikTok, kati gokola muki mu all this background noise. Yes, Junior abamuvuma basasulwa ne Junior YouTube emusasula. Kati go, what are you getting out of all this comedy? Because it's comedy that's going around and that's life. Olambwe buli but mulabanyirira. I'm still doing okay. I have a job. Okay, omulimu gwange gyeguli. I don't have to explain to anybody where I work. Akamanyiro is none of your business. So my job is still there. This month I'm going to be paid. Okay. So the rest is background noise. Terigasa nnyo. So nalabye nga muteekayo ka video mbu Junior mbu yabadde anwenjaga. I mean, eyo Photoshop. Siba Photoshop. Nabadde kozesa gundi za Instagram. Omanyi waliwo abakulu abankubidde mu government nemanga Junior kituufu wabadde wamonwenjaga nemaga no nabadde ku Snapchat. Waliwo filters wamaze tukozesa nobanga anwa naye nga tonwa. So mune omulangira Junior era kati buli kyekola kati era ne wenvayo ne tibe kifaananyi nga neyambudde mugendera ku byogera. So bambi ezo filters za Snapchat Junior nabadde sinwanjaga. I wasn't smoking. It was just these filters of Snapchat. So even my dad has asked me today morning, Nangamba, they told me that you were with your friends in Vibe and you are smoking. Daddy, those are filters of Snapchat. Era nenenzi muterako nga osobola kana akasmoking akasobola okujjako. Daddy naga bwabatyo app z'abazungu bwe zituuse. So bambi temukitwala bubi. Ati mne nina okwennyonnyolako because kati ninga mulangira mbu buli kyekola mbu bakidebatinga abane Junior mbonyeebonye bannange Junior nga mbonyeebonye. So bambi nabadde nkozesa filters za Snapchat. Okay, so I wasn't smoking. Nabadde ku Snapchat video gye twadde tukola nabadde ku Snapchat. So and by the way ababadde bankubidde there is so sense in that because nali bateereddeko nga nabo they can really smoke but when they are not smoking. So abalina Snapchat ebintu bino bimanyi ne Instagram. So it's not news. Okay, that Junior nabadde nkutte omusokoto nabadde nkutte muti abula bannange Junior ndabye omanyi kati ne bwe neekonaga bamawulire. Oh my god, bana Uganda mwina obudde ba sweetheart. So but I wasn't smoking. I swear I wasn't smoking. I was just using filters of Snapchat. So nakuka trainings ready and wizo nkutumiddeko nyina ayikoli munange wizo wamana wade smoking. Junior was using a filters of Snapchat, you know, engaging to do whatever I do, people discuss it, and it's okay. It's okay. So John nabadde
ku Uncut nawo ne bangati mundaba so bambi abali mu government bezesamu ekitiibwa. My father's friends, Junior wasn't smoking, okay? I was using filters of Snapchat, okay? So that's it. So it shouldn't cause alarm into Junior vice president in waiting at us. But you know, when man smoking, it's the daily life, okay? Smoking is okay, but not in public, isn't it? So nafunya masimu maji ngava kwa nikati Junior banange batugambye mwana gwo wa smokinze mwana gwe munene baga munange ezo filter za Snapchat nawe osobola okugenda ku filter. So munange teri buzibu. So mama nabateeka yo ku pages za mwezi njawulo. You are making me more famous. Kwa Junior mbadde nagwa nga page yange teweza nabantu 7 namune kati ndi muwanuke YouTube munkoledde akasente akawera. Mwebale bambi abanayuganda mbebaza mwebale kulaba video zange ne munkolera munange kasente. Ono nangamba send the name of the filter. Gwe toli ku Snapchat abimbuza abali ku Snapchat bategere. Gwambuza send the name of the filter toli ku Snapchat gendo di downloading olabe filter ezo. Ezisobola kujjayo ngo smoking anenga to smoking aso. Ekyo twakimaze. Munange mbobagala mbubangobe ku mulimo mbudi end game. Nawulidde okuva ku miso mirundi 5 security service nti eriyo abasasula mbu Junior mbuba mugobe. Naye nga mwerimba Junior nga majegere. Junior nga majegere. Junior mbu waliwo so bageze ne ku mulimo gwange munga babuuza oba gye nkola. Bannanga abantu bayine nnugu. Abantu muyine nnugu. Munnange bagenza okulaba nga Junior nteredde. Junior nga majegere munnange omulimo mbu bagala mbu bangobe ku mulimo mbu ye end game. Ne mune ekiyinza obutasoboka mirundi 5 security service mune tukedde kuwulira butambi. Basaponsa b'olutalo luno kati twabategedde abatuufu. Era munne taata wange nansamoninga ku makyadda byakedde kunsamoninga nangamba step aside, I have now taken over. So munange olutalo lukyuseemu, there is a change of guards. Junior olwange lukoma wano. My father has now taken over. So General Junior leero bwenkomye angambye step aside and don't say anything. Kasita mirundi 5 security service etuwadde bafanda abatuufu abatuvuma. Waliwo bafanda abaliwo ne Uganda bali bakwano baffe mbone tufunamu obutakkaanya. So kati bafanda abatuufu twabategedde abasponsoringa olutalo luno. So my dad has told me to step aside, okay? Yekwatiremu. So from today bambi ezo olwange lukomye wano. So General Junior olutalo tata General Senior kati yalukuttemu. Asose na analyzinga nga bwe mumumanyi Senior bwatalwana nnyo ntalo zatamanyi nafuna bafanda abatuufu kati kakuba omu ku omu. Feza ffe muzimanyi nammwe. Ife tulwana bakoddomi ba president ng'otubuulira bana abataasoma. Munnange Saadi Waluddiwo yakatandika. Mugule data nga mungi mumuteekeko. Abantu abali diaspora oli mu Uganda munegula data nga awera ofune n'emberenge. Winter agenda kutambulira naye nga General mirundi Senior olutalo agenda dwekwatira mu butereevu kubanga nsamoninze amakya ga leero. Nangamba Junior ekisooka obukulu olutalo olwo lwava kuki. Namugada nina gwe narentinga sente zange Lake Namuwola. Nangamba who is that? This idiot rich. Nanga oyo mbwa don't exclude that one. Kati mune miso mirundi 5 security service engeri gye baddeko etta amasimu n'entambula ya ssente. So bafanda abatuufu tubafunye.
tetusobola concentratinga ku full figure kwata ina kyali twagala bafanda a full figure tali ku level ya senior twagala bafanda bali fe tulwanisa bafanda tetulwanisa biwulenge kakati bafanda babadde basponsoring olutalo lw'okunvuma mukitegere nti General Mirundi Junior asalenda lenzo olutalo luno eri tata we General Mirundi Senior olutalo alwekwatiremu kubanga ye likodi ye tatera kulemwa kyatamire takyetika kati bambi mugule data mufune emberenge mudde mulabaje lunagwera abagenze ku mulimo gwange mbumulabo bajengo mbubangobe hayina kamba weme mwasanze natti nzito mune mwasanze natti nzito natti nanwera jendi ati tibusati ya Uganda Cranes kale bambi mwebale contrending sa Junior munene nali nagwa kakati nga muzeyi miso Mirundi jo twabadde ne meeting ekiro ne bakwano baffe etusoke twasesinga olutalo lunani atuvuma kati mune General Mirundi Senior mgati rwiki nagamba oyombwa toddamu kumwogerako mujemu twagenza ate okubikula ne mugamba ati full figure dagambo full figure mazi mujemu si level yaffe kati bano bafanda betugenda okwenganga bamala okulozaako ku bukambwe munango olutalo bwentyo saluti nezivuga ne banga kati I have finally taken over era nina instructions zisatu sina kuddamu commentinga ku lutalo luno kwa General Mirundi Senior olutalo alweti yalukuttemu kati kubanga General to commentinga ku lutalo lutalwana kakati bafanda ngekyuma kya miso kimaze obatuleetera ne conversation ne sente ziva ngezimu ziva mu gavumenti okwonoona erinnya lya Junior kubanga obusungu bubali kunze balaba nzaddako okusikira muzeeyi aba muli mu gavumenti mwekwese mu bitiibwa byammwe temuyinza kulwanisa ba Mirundi mmwe bangi batugezezzaako ne batulemwa ebyo ebivumo that's background noise buli omu asobola otuvuma that's background noise ensobi yabaddeemu kuyingizaamu maama wange oyo mulwanyi ate mutemu oyo tasaaga tasindika mannyo kati mukwate soda ne popcorn ng'olutalo luno tukyusa anti Jeno kati Jeno badde ne hamuddale Jeno hamuddale nga naye ayagala duyingiramu ejjo munene nabadde ne mukwano gwange hamuddale so ne muga Jeno hamuddale kati leero bwe tufunye ebiragiro ebipya mu lutalo luno General Mirundi Senior naga step aside mwe mulimbwa muli baana bato musoke mudde bali mala okwenganga embaki zino so kufana leero mugoberere nnyo programu za daddy tata wange olutalo yalwekwatiddemu after assessing ne ba alayibe mu government tutegedde abasasula okutuvuma so tatujja kukolanga Katikkiro Charles Peter Mayiga eyalumba lumbuye mu kifo ky'okulumba abasasula bamuvume in propaganda. Don't fight with dogs ezituusa obubaka. We don't fight with messengers, we fight with funders. So bafanda olutalo ketu lutwale ku bino bishi byangombulire bano tebawulire waliwo security threat walaika waliwo security threat kati nekanzije mala okulaba oba ebyokwerinda byange binywevu. Is there, should I call my soldiers? Okay, let me first assess. Bright road is included. Hey, when you have bright road is this one. No.
matamanyi waliwo security threat anti nyinza okulaba abasirikale bajja okay. I saw the soldiers coming in. I thought we have been attacked. So munsonyiwemu nsituseemu ndabye abasirikale bajja bano abatukuuma. So I thought waliwo security threat. So but mwebale kututrendingisa. So General Mirundi Senior Lutala alukuttemu. So toddamu kumbuuza nze Junior ndumaze ndulesaawo. So there are summons ne twasesinga ku kyuma kyaffe president kye yatuwa ekikesi ne tu intercepting all phone calls and the money ani atuvuma omutuufu. So abatuvuma abamu bali mu gavumenti yawo kati ke tubasesebule bategeere bagenze tuka ku mulimo gwange nga natti nwevu Junior bamugobe kitawa atwalwana na Luweero golagire Junior agobwe Junior manyi tata wange yali mu lutalo Luweero lwaleeta president Junior bagomba mugobo manyi Junior mumanyi ise omusajja yange Junior ka video ke wakoze ng'owemula singa tova kubana nankato nti otudde ku maanyi nefe family ya Fempemuzi jajjange mune yavumanga pokino namuzimba mu ennyumba fe family ya Fempemuzi nnyo nti kakati tata wange bakamulaze yasesebosese na ono Mirundi mwennyini nafaana jajjange nemufe tuli bawemuzi ogwati olinga kino layisi nze Mirundi olambira mu meeting ne bitono nemge olinga kino nze meeting ze bamunga nanyinze era nze bwenyiga afuluma kwanja kuyita omukungu mugayi musajja gwe sembera wa olinga kino. So if you does a background noise so bazza ku mulimo mbo banoonya naye obusiru butanga bulwadde oyinza okuba omuntu gw'ota appointinga. Can you tell somebody you have it appointed? Inzo emirimu gyekola gya mukama wange honorable minister. I'm not answerable to any fool. I'm answerable to the right honorable. Era tata wange amukubidde olwaleero ku makya. I'm answerable to the right honorable minister. Not anybody is my supervisor. I work in his office. And he knows this is politics. Okay? There are people who are playing politics. You see, they want to bagalo kutunafuya kumirimo gye tukola because of political games. I show you my idea as who? As who? Idiot. As who? The office I sit in is for the Honorable Minister of Lands. Nzakola appointments. Abamulaba bonna. I make appointments for the Honorable Minister. I'm in charge of his media team. Okay? So I'm not answerable to any idiot. Magala kumanyira. Am I answerable to you? As who? I told the security of the ministry, if anybody wants to check, beat him up. The judge of jurisdiction is here. If in any way I have problems, okay, PS wa General Muhozi yankubidde. The PS of the General called me. Tatange talk to the right honorable Prime Minister. Ejoya Uganda the Prime Minister. Let them try. We have been in these battles, this politics, kubanga mulimo gwange gubaluma. Okay, we can be on social media because this is entertainment, okay? You can abuse me, I abuse you, it's okay. This is background noise. Tebina chebigasa. Just making a man on YouTube. But if you want to play with my job, taina capacity. Taina capacity. You don't have that capacity. Mirundi is not intimidatable. The jobs we have were given to us by His Excellency, the President of the Republic of Uganda. We are in these offices to serve Ugandans, not you idiot. Kasasiro. Not you.
Am I seated in his office to serve you? Am I answerable to you? Are you my supervisor? Do I report to State House? Do you know my supervisor? Kati mirundi sini olutalo yaliwe kwatiddemu. Watch the space. Ebyo byokuddawo sibanya ba mirundi bavu sibanya tebali bagagga. That's childish. Bitibiri mu makulu and we cannot respond to that. I'm seated in that office because I'm educated, not because of my father's influence. The day they were giving me that job, bangama nondeke before bina byemba kolera. You are a land, and it's my father who chose land. I'm answerable to the honorable minister, not to any idiot roaming around the town. Akakamanyiroke muleta ku bantu. I answerable to you. Ntulamu office kulandi zeriko esi eya honorable yennyini gye ntulamu. If you want to disprove that, go now. Joba badde bampuza egundi bagita batya eno gye basasulirako omusolo. How do they call that? Bine bya URA tini, so that they can give me allowances. The second allowances. I come from a very rich family. I'm there to serve Ugandans, not anybody. My capacity to work in government comes from way back when my father was still fighting in Luwero. Tatange yakupanga stories abayekera, risking his life. Bwaba wakadamge dogo za genocide. Mbo mirundi me to bring a card oyekera kumanyira. Ebyo byekisiru byammwe byabatasoma. Mugende mu bigambe banyammwe. It is a tiny number, yes. Bale kujempandikira tiny number. I'm only answerable to the right honorable minister of lands, Honorable Sam Mayanja. The rest is background noise. Ebyo bisigadde intimidation oba nvuma. They have abused us, the honorable minister bamuvuma. Jesus also vuma. Nebebe kulu bamuvuma. Because of politics. Abali mu government we aba full figure center anvume. We shall deal with you. Full figure size ya muzalamu omwana. Omusajja yalwepinga full figure avuga bimotoka by'amaje wa amaje. Ye yalwepinga oyo omukazi na muzalamu omwana ngatamidde. Omusajja ali kapeeka. Full figure omusajja ya muzalamu omwana. Ya mulwepinga bulwepinzi musajja wa maje avuga bimotoka by'amaje. Kana akavubuka ke yasiba. Akaboda boda akava ne kagamba kwa full figure abantu babiri be bamulwepinga. Kyano omwenge ne kitamire ekyo kikazi. Kigende kapeka omusirikale n'akyeba kakavuga bitwera by'amaje. Kati we kibala okuva kapeka ne kidamu ne kitamira. Akana kaboda ne kakyeba kako. Kati kiri confused kimenta ta omwana wani. Akana kaboda ne kabone ne kagamba full figure nze tata wo omwana atwala ku DNA. Full figure nakosa influence ye n'aba batamivu ne basiba akana. Akana kaboda kabone kakiraiminga omwana. Kati lwokuba omwana full figure talina kika. Kwe kumoto mamu 7. Yes bamubanyankole. Omwana munyankole. Ekisajja ekyalwepinga ekyakwata full figure kya maje kivuga twera za maje kapeeka. Kyekitata ky'omwana ekituufu. Kati kubanga ebyo ebyamambi manyi kyekimpumya. Idiot. Bajjo yasooka n'amusiba ku bajjo omwana si wa bajjo. Yali amwesibako bwesibi kwa yali abulijjo tata omwana omutuufu. Naye omusajja yazina full figure wa maje avuga bitulwera ekapeeka ye tata w'omwana. Wano full figure avumanga keiza amatama. Omwana we nene bitama bimu byonna banneto vumanga bantu. Yavumanga keizo oyo omukazi. Naye kyana kicho ndabo kitulwe bitama kiri ekitaddemu obumonde. Olabye nnyo okuzaala ekikolimo mu nsi. Nze full figure ne bakera ne bangoba mu government nasoma sobola okugenda e Bulaaya n'enkola. Nasoma nsobola okugenda e Bulaaya n'enkola. Bwe tulina wadde ekipapula ky'omugigi. Tulina, you are just a village.
twalaba ab'amaanyi eno ensi banne Uganda baalaba ab'amaanyi Kakoza Mutale yakubanga abantu emigolera ebyo ebyokutuvuma oba owemula oba okola kisoke tetukiinaako buzibu. In fact ze tamale mbadde nagwa nga peji yange teweza na wanuke ogenze ku mulimo gwange gwe wagumpa tima omuntu kubeerawo ng'alina ettima omukyalo oyo tayagaliza buli omu yaba yamuyamba ku nsi yesu kuliputiye tekyuka Fulufika kyakoze omwaka guno kweyerusa kata takyawona bujulizi mu kooti kubanga luli yali wa bulaka kati leero mweru tutumanya ani yani Fulufika tasobola kuba bujulizi mu kooti yeyerusa akola gwakwerimba mbundi mugagga nnyo factory ne supermarket joine salama etuna mayirungi na sigala factory jaine salama etunda mayirungi na sigala kaina kyali bayo kyewa Museveni emirimu jaggwawo ye deploying ate kasita wavuma nabbanja ojja kulya ne kasasiro abantu bonna mu gavumenti ne batukubira nze tata wange alina disagreements nyingi nnyo ne bakoddomi ba president bakoddomi ba Museveni abasinga amaanyi mu ggwanga lino wano omwami Lwabogo bwe yali avaayo okukola ka video yagamba Mr. Mirundi mwami Lwabogo tatwasamizangako wadde akamu nasanga honorable tumwebaze ku faamu ye ekamwenge nga tugeze ne honorable minister ogaba ebyapa nangamba Mirundi mwagala nnyo kubanga byayogera bituufu we disagreed as workmates honorable Flaka tumwebaze nange mu state house bangobayo I support the living God bwato bwe yangamba genda ogambe tata nange bangoba simulwanisangako abamulwanisa abamanyi honorable tumwebaze nangamba n'okugamba nti mugamba ajja tuteese honorable Flaka tumwebaze tavumangako daddi wadde ekigambo n'ekimu wadde okumuyisa mukama kaba afande nakalema mumanyi muntu mulungi ne muzeeyi amuvuma ne afande nakalema they always nze bansanga ne bangamba kabandulu mwenda nimanga tetutumwa ekitibwa because he is intelligent and is respectable era ebintu ebisinga byabayogera bituufu lwakuba just emotions nga buli omugezi yenna waabeera naye kati tuddemu Fulufika kuki atalina wadde olupapula lwa pittu okuddamu Fulufika diguli zange zonna ze nasoma ziba zifudde naye ku mulimu kye baŋŋambye nti naye gwe tekinokulaati mu bantu bonna abaali mu bintu bino gwe wekka ali mu ministry you are not technocrat tamale. I'm sorry my followers, I disappointed you. Munange munsonyiwe naba disappointed tamale nali simanyi kyendi ekifo kyenina ky'amaanyi mukabange minister yantuuziza wansi nangamba Junior, you have a big position, why do you get angry? Buli omu kyangamba. No, but I'm young. I can get angry. I can get annoyed. The president, what we want to call a man avuma. President said, the guy, you look like your mother's something. Echifunwa mu Luganda, totulanga ekitwe kya maama wo. Kayagana chokera mu Luganda. Akati. N'olwekyo. Omuntu abadde Uganda kambabuulire omuntu atuuka ewa mwami Museveni teyeekubira bulango mu mawulire tagula butabo bwa NASA
nabagamba abantu abasigaza amaanyi mu Uganda mweyo group Balamu ne Bajjo. Balamu bwankubira kati essimu nangamba taamalerekerawo kyokola. I do it. Balamu tiyiyogirako amaanyi agayina era nze bintu bisinga gwesiga okwatakana naye. Oyo Bajjo abeeraawo mumulaba mufere abeeraawo ne Bajjo musajja mulungi naye because of inferiority complex. Nze sikadi za state house erina abakozi 2,000 ate munaye olaba ebintu bino lino eggwanga teririna nnyini lyo. Ne mwami Museveni ajjako era aveewo ate pulezidenti omulala addeko. Tosobola kwewanisa mirimu gya gavumenti si gigyo. Ku lwaleero ne boogera n'ogamba nti oli adivaiza tebigasa. Ameria yali PPS w'amaanyi. Ameria mama Ameria naye akaana kaamukuba akalulu. Bannaffe ebintu bino ebya gavumenti tebitumalangamu zino sente za muyi wa musolo. Era tuyinza vayo gati ogaggawalidde ku sente za muyi wa musolo obanga avuma Abannayuganda indirectly. Alaba Museveni teyeeyogerako. Kwa Museveni wa ggwanga, His Excellency wa ggwanga, naawe osobola omulaba. It's so easy. Genda ku president's office, waliwo luumu owandiike ebbaluwa, they are going to reply you. It is so easy. Okuva State House we yatandika bano ab'amaalo abatalina na impact bakoledde ki Uganda? Tebayina. Kakati ojjo mmanyire am I answerable to you? Am I answerable to you? Mukulu wange asooka lawyer mu parliament. Owokubiri Padde ali mu tourism. Nze Junior nze ali mu land. Nze siri answerable ku Bannayuganda. I'm answerable to the right honorable minister of land. Ebisigadde background noise. You don't pay me. Ebitabo byange bwe nali mbisoma, my books, they are for me, not for you. The office that I sit in is not because of my father's influence, it's because of my books. Oba gwe wasoma n'otafuna mulimu kisiraani kyo, toleta kisiraani kyo gyendi. If you read and you didn't get a job, it's your misfortune. Oyo omukazi temumuwa budde. Temumuwa budde talina mulamwa. Kitera okugwa ensimbu ne kigwa eddalu ku bantu. Luli kivuma Bajjo lulike. Teri muntu asobola kukiddamu. Era nsobi gye nakola kukiddamu. Naye kati Junior mbuziremu ekyo ekikazi n'obulogo kirogo. Bw'otukira okuwala n'omwana gw'ozaala otuke n'omugendera ku mulimu gy'akola oba mulogo. Ekikazi kirogo. Ennugu yonna ekiruma. Omanyi buli bwe balaba omwana w'omuntu ali successful, ffe Bajjuliya twekoledde amannya. Nze n'omwaka guno bwe guggwako nga sinnagenda Bulaaya. Ngenda mu America just for a few things and I come back. Nika kati muntrendingisizza. Munfudde serebu. Buli omu anoonya Junior. Nze sina buzibu na kuntrendingisa era abawo ekyo ekikazi sente mwongeremu nze binnyumira byenjagala. Tamala niye yandinjogeddeko. It shows that I'm powerful. Ow'amaanyi gwe balwanisa omunafu teri akumalirako budde bwo. Nze ate nimanyi nti ekyo ekikazi kizaawedde kitegeera n'okutegeera. Ne munnange ekyo ekikazi kizaawedde mukiraba. Bwe kityo bwe kizze kirwana entalo zaakyo. Kyokka sitokigambako ebituufu ati kizaawedde ekyo kiraba. Like any other rich person aba ayagala nnyo abamuwaana.
Mama zawedde nze sijja kuwaana. Sijja kuwaana. Kati ebikazi ebyo ebyafuna sente nga tebisomye byagala nnyo bifukamirira mama zawedde kasita omugambako ebituufu ng'atandika okuwa abantu sente bamuvume. There is a boy yali mukwano gwabo ba Rich era ne baawukana ne Rich. That's what Rich did. N'amuteekako sente ne bamuvuma. I want to warn the print media. Amawulire g'empapula bana ba social media tebalina mulamwa. We don't have time with them. Write a negative story about me. I hear balina olupapula lw'amawulire bawadde sente nejjo nabakubidde. Nina mukwano gwange ow'amaanyi mu gavumenti yakubidde olupapula olwo. Write a negative story about me. We shall tussle out in the courts of law. Njabavu wazanga president we was a ready paper. I'm warning the print media. Let Zawedi give you money to write a negative story about me without any single evidence. Ejo nabadde ne Uncle Nsereko. Honorable. Nabadde nyenzeyo mulaba. Naye nga ali waka. My lawyers are ready. The rest is background noise. Ebyo okoze ka Facebook ko ka page onvumye, it's okay. Ebyo president yabikiriza. His Excellency allowed that. Kwa ne full figure yavuma ko president Museveni omulambo ng'akyali mu Nuupu. Era full figure bwe yagenda okulaba president yamubuuza yono omulalu wange abadde anvuma omulambo. So I'm not the first person to be called omulambo by full figure. Ne president gwakolera nga kyali mu Nuupu yamuvumako omulambo. Ni bantu butaswala. Tobasajja gwali ovuma ate kati gwokolera. Instead losing the integrity. But it's money. Omanyi waliwo bannamawulire bangi bebawa sente okonoona amanya g'abantu. Okay, nze Junior teriyo nsobi ne bwembe jjo nabadde nnwanjaga n'Obama yaginwanga mu high school. Smoking is not bad. Even Obama used to smoke. If I smoke, if I don't smoke, he's the president of America. Obama smokes. Obama bano sigara. So that's not. Junior yambu anwa sigara. Kati whenever ne yambula nganamuga Junior yambudde. Don't you have things to do? Why are you making Junior famous? In a propaganda, negative publicity is publicity. Nze twabeeranga mu Nuupu. Ronald Mayinja n'atugula tumuvume. Buuza Yisi Mawemba Nimba. Ronald Mayinja yatusasulako tumuvume. Intentionally najja n'atugamba mbawadde emitwalo 5 mujje mu nvume. Ne tumugamba kisajja goli kibi kumba ayagala kuddayo mu Nuupu. The best publicity is negative publicity. Junior trending nze ku TikTok. Nze sina buzibu mu trending se. Tamale nali nagwa. Nga nayocha. Omanyi tebali badde kola ne video ku page nga sina n'abantu bibiri. So bambi mweyongere. Sibalina akotabu. Muvume. Munenze binyumira. Wano bavumye Pastor Bujingo mumutwe wowo yagala kutta mulabewo gwe sirika. If you want to kill your enemy, but the more you talk about somebody, abantu bonna batukalewaga naye kano kagayi k'amaanyi. Olaba abasajja bakaleetera amaanyi bwe gati. I'm powerful. Mugula ba mercenary. Byonna mbina wano ku miso. Mirundi Internal Security Service. I have intercepted the phones. Some government officials fighting my father. Fight my father. Nga bakodomba president bamuleseo. You can't fight Mirundi. You can't.
You can't. Nebala mwamwita Uncle Tamale is a respectable man. Musomo labe waina kyatasobola kujjako. Is a junior related chibucho tasobola kunzijjako. Nebwo nvuma nebwo okola ekintu kimucho tasobola kunzijjako. Nsigala nze junior. Nagamba mu nsi ebintu bibiri bye bigasa. Mama one tato we bafofuuka mulekwa. Ku nsi kuno ne wabanga gwe President Museveni ne bwabanga gwe First Lady mama one tato we bafofuuka mulekwa. Abantu abamatalinga ku nsi kitawo n'ennyoko. Kwabe bakukyusisa kirasi ku nsi. Owokubiri asobola okukyusisa kirasi ku nsi mukyalawo. Kubanga mukyalawo ne bawo we bafofuuka namwandu. Ne woba gwe Tamale ne woba gwe Mukasa osigala gwe namwandu. The rest don't matter. It's background noise. Kati kiki kyogere ebigambo tebikutula gumba. Bavuma Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga mpaka nakati kwali ye mukuuma ddamula. Bavuma Katikkiro wano. Buli woyogeranga ku muntu oba litedde ku levo y'emu. Kaize ndi ku levo y'emu n'ekyo ekikazi kyo tekyategedde. Tikati oli ku levo y'emu n'omwana gw'ozaala emirundi esatu. So bafani bange munsonyiwe nabadde zibaite ekikazi kiralu nyenge ekyenvumya kiki kubanga omusirikale yakyebakako avuga ebimotoka bya loole. Omusirikale yazina ekyo ekikazi avuga bimotoka bya loole kapeeka mumanyi kana akaana akaboda ekyo ekikazi kyasiba akaana akaboda mukeeka kyeba akaana ne kamugamba tugende ku DNA oba omwana si wange kubanga fulufiga yali confused emirundi ebiri. Oli omusirikale bwe yamala omwebakako ng'atamidde n'akaana ne kakyebakako ne kiwunga tekibaita ata waakyo kati omwana ne kimukutuma Museveni ko mwana talina kika. Your son is a misfortune. Fulufiga mutabani wo kikolimo kubanga talina kika. Naawe oli muzadde ozadde olulimi olwo lw'okozesezza okuvuma abalala. Ketulinde mutabani wo kyaliba. Gwenno ovuma ba case eyefuddeko n'aba presenter n'omanyira ba Natalia bazaala Toto abeefuddeko ne beekolera obulamu mu nsi eno n'omanyira ba Mirundi Junior bakitaabo ababataddemu investments ne bafuna n'emirimu egy'amaanyi. Ketulaba akaanako kye kaliba. Naye amaziga gaabo boovumye gye galikoma n'akaanako gye kalikoma. President Museveni tagenda kuwangalako myaka 10. Tasobola. Era emyaka gye 10 egirigwako aligenda. President Museveni munyankola aliddayo eri wakitula ne yeerundira ente ze. Kati bino ebiwepe by'ebiganda bino ebiganda bye bagula ne bakiwaayo $5,000 zawedde ne kibaatu mugenda kuddawa. President Museveni gwe weesibako takumanyi. Bangi nnyo bayise Maidota. President Museveni yayitako wano gundi ono wakapala Jennifer Musisi Maidota. Musisi leero aliwa. Kale olabanza omwana omutombi manyi. Nze ne bwe ntuula mu ofiisi ya gavumenti sivangayo kugamba nti yange kubanga si yange tusaavinga ggwanga. Seetagisa kujjayo bipapula bya mulimo gwange kubanga tebigasa nsi byange ng'omuntu. Kiba kuvaayo ne mbagamba naguze poloti tebibakwatako nammwe muyina ezammwe ebyo by'abataasoma by'amaalo. Naguze wali tukuba ebyapa mu landizi okuva ku makyapako obudde we buziba abantu bagula poloti. Manyi abantu abali e Bulaaya abeekoledde abalina ennyumba ez'amategula e Kamwenge abalina ennyumba ez'amategula e Moroto ezirabika ng'omuntu naye kubanga media yaffe eri limited terina byamakulu byewansi kyovula ng'efokasinga ku Fulufiga ne Tamale. Idiot. We are all idiots. We are all idiots. Tetulina mulamwa twayokya. Eno sanga abantu
n'omugamba tamala ayina YouTube buli video gyamala gyatekayo n'afuna sente kwa mu wiiki zino ebbiri nkozeemu akasente ate ng'era n'omulimu nkyaguyina ate nga n'omwezi guno era bajja kusasula ati gweofunyeemu ki kuteekamu ddatawo okudda eno okudda eri Abannayuganda mukyali galibo zino entalo za social media za mani tubanoonyako views na kuteekayo ku YouTube kutusasula simple tebiina mulamwa kubanga babibeeramu bonna bagwagwa teri ali ku social media ategeera. It's just a failure to get a good job. Everybody abasinga obungi ku social media abasinga okwasaba they afford to get a proper job. Vakuffe ba junior bakikola nti kati ze junior ndi mwana muto I need this page. Naye buli wosanga omuntu nga awezezza emyaka 3 plus nga yeerika n'omwana gwazaala manyo talina mulimo. Museveni talina advisor. Badvisor be yabe advisingira n'okumulaba tebamulaba. Mu mawanga agakula an advisor meeting a president luvannyuma lwa nnaku 2. His Excellency talina advisor. Buli kimu cabinet yekisalawo ne kokase ye n'alemu. Era President Museveni okuwa obwa advisor kiba kivumo. Nze tamale sinza na kukikkiriza. Sobola kubeera advisor. Era in all opposition namuga His Excellency please I'm your grandson Wampe. Make me a technocrat. The only thing I can do is to sit in a ministry. But advisor tibaina budget. Tiri wana advisor ina budget. President Museveni ina advisor basoma mu 13. Era Kenya bali bamujereka. Mbuye president asinga ba advisor mu nsi yonna. Waliwo abatayina magari, waliwo abatayina motoka. So omuntu yenna okugamba in politics titles tezigasa. Bazita infiltrated advisor wa Uganda ye wa Trump, ye wa president wa America, omulabaddi. I can authoritatively tell you teri ayina kifaananyi kya president kipya. Bonna balina bikadde. Okufa COVID weyajja neyeesalako ensi n'agyesalako abantu bonna babadde bagenda wa genosale. Tewali bino byekugamba ge mazima. Ne sente ze babasasula ekyankwazi ba advisor zayita wali kubanga nze ngeri gende mu ministry nsobola omanya parliament sente zeriko just babawayo million emu kuba kwasaba imundu kwambala muchaka balinga basirikale ba Sarasini kaza tamala otwale ekyankwazi musana. Can you take me to Chankwazi musana? Every idiot goes to Chankwazi. Every idiot. By Rosifai, Sibajabani. Chankwazi lost meaning. Chankwazi diali enale muyali ezimbye Chankwazi on 2 things. Okusomesa ideology yayo. Enale muteyina ideology. Kati otudde ekyankwanzi okoleyo ki? Nze nyinza okudda ekyankwanzi ko manye bya bulimba. Era tuli munyankola alinya kyankwanzi. Ba vice president abakaddi wa sekandi be bagenda kwa bali mu retirement. An advisor means oli mu retirement. Tokyayina mulamwa. Era teriyo mwana mutogolwa wabwa advisor. Bonna bakadde. It's a fair job. Ngabo gagondi gwe tukoye naye nga Toyota golubege. Sigala ungo ofuna 1.5. Kwa full figure afuna 1.5. 1.5 m. Gendo okebere wemba nimba. All advisors get between 1.5 up to 1.8
including my father. Era yasiba ayomba. Naye ze bamuwa. Naye leero akuba ayina emirimu gy'akola. Teri advisor wa Museveni afuna million 2. Tobona bonna bayomba. Taliyo. 1.5 1.7 ize tudde ku musala gwa million 4 4M ekyo kye kibaluma awe wali jealousy yebaluma nugu kale omuntu engeri gy'owulira ku nugu ku mwana kwakusi nugu ebyo obupapula okuba obupapula nange tamale sorogenda ku NASA nenekubira na IDs. I can go nenekubira ID nenekubira appointment letter nenekubira obutabo bwa President Museveni nenzijja baka. For what? What do I have to prove to you? Kati kuproving chi? Tamale I have reached ku myaka nga sitaina gwe improving ira munsi. I don't have to prove to anybody. Because when I was getting that job, you were not part. Mwaira ketulina wo reportinga. Omuntu ko ta reportinga ko takuwa kyakola. Mmwe n'abali wano ku social media si reportinga wammwe. Yes, you can come netwogera bine bya entertainment things concerning my job. I'm only answerable to the right honorable minister. Direct. When my father was talking to the prime minister yesterday, I made it clear. Munange misala jejibata muna abantu bayinza okuwalana gwa abantu batuwalanye nze tamala abantu bagambanga ako kajja kufa wendi nze tamale nina abalabe batata wange nina abalabe abange ne Katonda ono nga bw'ateerabira abantu be tamale nina omukisa gotalabanga nina omukisa kunsi kuno. I have succeeded where people thought that I wouldn't succeed. Era omulimu gwa it was a shock to them. Bali bamanyi nti bagenda kuntunda nga batunda bashibanga kato to trade me. Mune bakutunda ne bakuliramu sente. But it was a shock to them. Ina bebuza yakufuna ati akola ati mwabazadde abandaba muwerera abaana Keizi gomanyira gojoga ati akola ku NBS ayina omulimo ne baba musasula emitwalo 3 kabezaala toto ayina omulimo. Uganda yonna sikero y'emisala gya government fact government esasula bubi tuli mitwalo 6 mitwalo 7 8 ye government tatange yaberanga mu state house nga bamusasula mitwalo 8. You can't believe ko public service yekuba emisala naye obugagga twabujjawa because our family is rich. Tuli bagagga naturally fe kale family yaffe nga ffe tuli bagagga. Yagambye mbuwona le bonsereko mbusikojja kati notululira ekizezengere ekyo ani ate kimanyi nti wona le bonsereka ayita daddi kojja. Waliwo omukolo gwe tuba nago kuba ku maziika n'atajja. Njagala oddeyo olabe video nga muganda wange ne yafa last year. Hamu yaliyo n'okwogera n'ayogera oyo mukulu wange yamu hona le bonsereko yaliyo kwaba munju ne boogera n'okwogera era maama wa saga kwogera bya family kambikomyawo era ekyankubyanga mu nupu nga bagamba nti ndi mbegerwa okuba nina oluganda ne hona le bonsereko kadi n'owamala jajja ffe mmole mirundi muganda wa kadino
era tatange walwala bamujjanjabira Kisubi eddwaliro eritujjanjaba lirimu Kisubi mbakatuliki bwe batasobola kututta lwa kadino wamala. So kakati the rest is background noise. Mwebale trending and continue. Negative publicity is the best publicity. Bosanga ekintu ekirungi kunze tokisharinga ebibi bisharinge tabale nali nagwa. Ebyo mbire sawa. Lumbuye ne Patricia Sewungu mufachi. Lumbuye ne Patricia Sewungu mufachi ne Lumbuye. Nagamba Bobi Wine. Nani Bobi Wine njogera naye. Family friend. Nagamba Bobi Wine mutagengire Bobi Wine banga numa Bobi Wine numa bitu bibiri muganda ate mukatuliki. Bobi Wine mu mutagi kale tagingira chairman Nyanzi nabagamba nga tutandika nope. Bobi Wine wajje watata wange ngogula we kibiina ekyo omwebuzeeko. Bobi Wine nakutuze enfunda mukaaga. Negwa Bobi Wine lekerawo okuwaba individu amaanyi mu kibiina. Bye bizibu byonna byolimu. Bobi Wine ebizibu byolimu wakwata ebimpemempeme n'obireeta mu struggle bitandika okwogerera struggle. Bobi Wine Onuma Bobi Wine obadde ozimbye ekintu kyo bulungi neno okwata Lumbuye mwogezi wa firimu tabangako mwogezi wa firimu nga bwogamba katandika butandisi Gentili amukubye nekugamba abaana abo bajjeeko amaanyi otya nekugamba leka Lubongo ya akole ekibiina ekitwala babbuloga mu Uganda. Bobi Wine olunaku lwe waleka Lumbuye n'avuma Obwakabaka ensi lwe yakutyawa. Bobi Wine olunaku lwe waleka Lumbuye n'avuma Obukatuliki. Bobi Wine Lumbuye naga nti omulambo gw'owekitiibwa Archbishop kuli wenkyogera mpulira nga n'amaziga gampitamu kwani Mukatuliki amwe Catholic mbu bagusitula ne bagutwala ekisozi. Bobi Wine n'ogaana okubivumirira. All virtues we stand for must be universal. Ekibi kiba kibi oba kiri mu nnyumba yo oba kiri mu nnyumba ya mulala. Muganda wange Bobi Wine ojjukira olunaku nga nva mu Nuupu we wantumira Lubongo ye munyonyo twogere enkomewo. Byebyo bye nakugamba ku ssimu. Nebwa Bobi Wine mbadde nkwagala nnyo naye abaana abo batulemesa struggle ne tugikulekera. Bobi Wine otuluma. Nemuleka Lumbuye n'agamba nti mama n'abagereka. Bobi Wine ensi yakuta. Omuntu eyali alina omulamwa. Nengamba Lubongo yakwata office giteekewo. Balumbuye bonna ba Patricia Sewungu buli ayogerera Nuupu mutuulenga mwavinge meeting. Buli omu aleke kwogera byayagala. Bobi Wine wagaana. Kubanga Lumbuye yali akyakulwanira entalo zo. Bobi Wine kimanyi gwe ne Katikkiro Charles Peter Mayiga temweyagala. Naye walina okustopinga olutalo olwo. Kuba Mayiga yasiko walinga. Wadde naawe era kituufu nakuwagira omukuba kwa naye yali ayagala bwa pulezidenti. Owekitiibwa Katikkiro yali ayagala bwa pulezidenti. Yes, nkikkiriza ati yali competitor wo mu Buganda. I accept. Nga buli politician olina okuba gwe mukompitinga naye olutalo olwo kulwanisa Mayiga Bobi Wine sigwe n'abawagizi bo simu abandirulwanye.
mwandibadde mululekayo gavumenti nerulwana akati wagenda ne weyingiza mu lutalo Mayiga Katikkiro yasirika ne mumukuba dairekiti ne mutandika n'okumanyira Ssaabasajja Kabaka nti si ye mutuufu era yalwala nga togamba ku bawagizi bo ebizibu leero bye mulimu Bobi Wine tukkiriza ebizibu ebiri mu Nuupu byatandika dda kubanga akabwa ke weeyolera ke kakuluma enteega nga Lwiki bwe yannomye enteega kabe Patricia Sewungu kabe Lumbuye buli ali mu Sitwaga ayogerera Sitwaga ine ebigendererwa bye ng'omuntu Patricia Sewungu abadde akuŋŋanya ssente ku bantu diaspora ng'abagamba nti zigenda mu kibiina kya Nuupu naye ng'asooka kujjako mutemwagwe ezisigaddewo n'azisindika alinga buloka. Nze Patricia Sewungu yagambako abantu tijagala iPhone bw'oba wakanabuuza Kabuye Boston buuza Kabuye yagambako abantu tijagala iPhone ne bankolektingiramu ssente Sewungu nampa emitwalo 10. Patricia Sewungu talina ngeri gy'asobola kulwanyisa gavumenti nga muganda we MP atula kakiiko aka-education era Lumbuye kyeyogedde kitu Patricia Sewungu Munyarwanda Banyarwanda which is okay Lumbuye abeera ne info ebimu biba bituufu wadde agatamu ebibi ebyobulimba twekiza Juliet Lumbuye tebamuleetangako Uganda temuddangamu n'okweriba Lumbuye tajjangako Uganda ffe kyatuteesa mu ntalo za Lumbuye era gendo tuniye ffenna abali bagamba nti Lumbuye ali Uganda ffenna twali ba gavumenti Lumbuye tajja kulaga ku keesi ye keesi namba buli musango gulina keesi namba nemba gamba abanupu tebukolektinga ssente waliwo omuzannyo ogugenda maaso bano aba gavumenti olw'okuba nabo baayagala okulya ssente wano waaliwo abaali baagala okulya ssente nabo ne bakkiriza nti Lumbuye ali wano minisita n'avaayo kumbe taliiwo Lumbuye talinnyangako wano kati kano ka MC Rich obusiru bwako ko kaayagala okubitrayinga Lumbuye kamufunemu ssente kyebula nga Rich yali atukyaza ku peje Lumbuye bwe yabula Rich n'atukyaza tuvume Lumbuye era muzijukira video ze nakolanga nga Rich ankyaza because ne Rich naye ku ssente eza propaganda ya government yali azirimu Rich n'atandika okukyaza ba government ku peje kyali takolanga oyo MC Rich weewuunye lwaki Lumbuye bwe yabula bwe twafuuka ab'emikwano ne Rich twalina interest emu nandamaaniddaku kuzannya kintu kya Lumbuye ekyo abalya ssente ku Lumbuye okuva mu gavumenti baali bangi era nze pato sikwesigangako ku ssaawa ya leero ekinyinza Lumbuye mwe temunnakitegeera Lumbuye was betrayed by his friends kubanga Lumbuye yonna gye yali kale ketuganye oba yeewamba oba yekwatipatiri amanye kituufu whatever happens Lumbuye yakimanyi naffe ba propagandist tetumanyi kituufu what happened musajja akera ku bakya n'abula buli omu ali ku fiolizize and when Lumbuye came back talina information yalinganga Lazarus we yazuukira talina kyeyayogera ku ggulu ekiruma Lumbuye frustration wali ofuddeko n'ozuukira n'olaba abantu bye bakwogerako n'olaba eyalya mukazi wo bajja ne bagaa ti mutabani w'ettaka yali tuze die and come back ojja kwagala okwetta ogwokubiri kati Lumbuye kyalimu bambi bakwano be ba Rich Lumbuye akimanyi bulungi tibamulyamu olukwe era ku ssaawa ya lwaleero Lumbuye yeeraliikirira kwatamanya ani yaani kyekimuluma era si yoli Lumbuye bw'otunya Lumbuye owaaluli n'owaaluno mulala yategeera bamulira mu ssente
yategera abali mu struggle atenga balwana bamukwate nategera ba MC Richi abakwatagana naffe ate batwezereza government tuvume Lumbuye. He became a frustrated man bambi. Nze wensobola okulira ennaku ku Lumbuye like any other person. You can put some Lumbuye yagala nnyo struggle. Ekyo kiri kukubuuza kubanga gwe weebuuze mwaka ku mwaka Lumbuye talina byasobola kukola. I mean, people can move on, but when you are in social media, never before could be called never da kubidala. He was betrayed by his friends. Bakwano be nebi bawo Lumbuye, that's politics. Lumbuye yoyo politics. Era Lumbuye yagamba nze siri ogera ku MC Rich. Naye abalala bajja kumwabya kubanga amazima tegeekweka. Ne bwolya mu bannulukwe. Era amazima gamala ne gavaayo. Rich n'atandika okukyaza aba government ku page ye. Ng'olwakuba Lumbuye aleme kuddamu kulabika. Omuntu gw'obadde naye nga mukwano gwo lwiri. Kibanga leero ku makyayisima ne bamukwata. Nze asooka ku kooti obaka ye. Leero bakwata Wisdom kaye nze asooka ku kooti. Leero we bakwata Bajjo. Oba Bajjo n'afuna ekizibu oba mwami Balamu oba Kasuku nze asookayo. We might disagree in politics but we are friends. Nabagamba Bobi Wine bw'afuna ekizibu olwaleero nze asooka emagere. Era ne mukufiirwa muganda we nayina okgendayo. Kate wali kintu kye tukola Bobi Wine n'atajja ewaffe. Ke kube kuziika abeerawo. We can disagree. Bino ebyobufuzi bya bufuzi. Nye tusigala nga abantu. Lumbuye mwamujjamu ak'obuntu. Abimanyi byonna. Amanyi MC Rich yali akolagana nani. Lumbuye amanyani gwe bawa sente. Lumbuye yafa n'azuukira taliddamu kubeera kyekimo. Is a frustrated man and bwe munayagala okumuvuma ajja kubaabya. So mwabana struggle sibaye mwagaliza struggle ebirungi. Lumbuye eroni. Lumbuye talina kibi kyabakola. All that byonna bye mugamba Lumbuye byatakoze, that's background noise. Amaziba gali temusobola kujjako Museveni. Museveni aliko lw'amagye. You cannot ensiri 10 bw'ozikuba oluyizifa. The issue is not numbers. I don't support Lumbuye. I disagree with Lumbuye from day one. But I think you are not appreciative mwabali mu struggle. You are not. That boy has risked everything. Vakubano balwicha abakuba wane Uganda ne batandika okutwewulako sente. Bwe tubalozi bane tubakuba ate ne batufuna abafulu figa batuvumi. Lumbuye has never stepped in Uganda. That is a sacrifice. A big sacrifice. Bana mmwe mweddeko. Mwe ba Patricia Sewungu. Mulekerawo okulya mu Bobi Wine olukwe. Teri muntu ategeera nga awagira struggle ya mukwaze struggle ya mwesiji wagira. Nze I'm talking from a perspective of a neutral person. I don't support Noob. But I'm telling you as a friend. Temumanyira Lumbuye. Oyo gaya yise mu bingi. More credit. More credit. The people I give credit. Okubiri Sauda Madada. Oyo Sauda Madada bamukubye okuva mu kalubu. Ne bakikuba ekyo ekikazi ne bakimenye ebigere. Sauda tavanga ku Bobi Wine. I appreciate people who have loyalty mu nsi. Bingi nnyo ba Sauda bibanyiiza mu Nuupu awo. Kayigolo Zambijja bingi nnyo tebitambula bulungi. Neze kubanga bakyali bange mbeera awo kwana babeeramu nefuna information.
naye mu bulamu bw'ensi eno si buli ekikunyiza tulina kiwaako opinion ate ebintu bijja kutambulanga wobyagala. Abanupu mwalema okukola ekintu kimu to move on after elections. You are still frustrated. Akalute kakyadda. Omuntu gwempa gundi loyalty aina loyalty nobiyaniri. Nobiyaniri oba omwagala oba tomwagala abadde ku kiddo kya Bobi Wine mwaka ku mwaka. That's loyalty. Bannange mufune nnyo abantu abali loyo. Naye Richie eyeyasamizanga ku Lumbuye. Lumbuye bwe yafuna ebizibu MC Richie yasasula Kirumbuye kuyita bajjuni yatumuvume nga Richie bwatuwa atukulira data naduka kati mujje mu kivume nandamandaku mandaku ne Richie temugenda kubeera bamekwano. Ekyo kyo kibabuulira wano yuluterumi. Kate muyina any sense of loyalty mu nsi muno. Buli abayamba musasulira mu muvumye. Oyo mwana Richie yavumako Bobi Wine n'agenda okumulaba ebusabala Bobi Wine n'amwekweka. Oyo Richie yagenda okulaba Bobi Wine ebusabala n'amwekweka. Richie ne bw'ona asasula full figure nvume. Facts remain facts. Facts remain facts. Abantu baddeyo ne bagamba nti all of 5 people can't be wrong. Ejo alabye Hamudala nno nze sayagadde n'akuvume because Hamudala nga yatandise okuvuma Richie. Mujja kukwata ne ku mutwe mutye. Never, because we know that boy Richie can change. There is still a chance for him to change. Betraying Lumbuye, Junior. It's a long list, by the way. Because you are protecting your infidelities. Mama Kaliro ne Zawedde muli bakyala bakulu. Zawedde funa emikwano emirungi. Ebintu bino byonna byabaddewo Zawedde wandizeeyo era omuntu omu yawandise article nagamba I thought Zawedde mukyala ategeera neewulira abantu basasiyetinga nabo. Zawedde wasooka n'ofuna Isima abeera omwegezi wo era waliwo olutalo wakati wa Richie ne Isima atwante oba penge ye yasooka. Zawedde n'afuna Isima wano Zawedde we yafuna obutakanya ne Babi Kyagulanyi n'abagamba balifandinge ne sente ze. Kati wabumala muno ofuna obutakanya nga Zawedde aleeta Isima all access ng'omwogezi we. Ebyokusasula abantu sente Zawedde bavuma abalala biveemu facts zisigala facts. Kwanza waliwo ebintu by'embeera wano nenfuna Boston nenseka n'okuseka. Omanyi nti Abannayuganda tumanyi ebife Boston. Nene obuuza ti omuntu omanyi baga nti entegeera y'omuntu be bantu baasosietinga nabo. Tosobola Zawedde ku associatinga n'abavubuka nga Richie ku kitiibwa ky'oliko n'olowooza abantu bajja kubalamu amagezi. Weeziika gwe tunuulira abakyala booli myaka nabyo bamaama kadaaga. Tunuulira Zawedde abakyala booli myaka najyo bamagi kigozi wali omuwuliddewa. Naye nti Zawedde oli mu lutalo lwa full figure Tamale ne Richie. For us we are useless. Ensi yeyina kiraasi gye yatuwa. But what about you? Abantu bawangala n'ab'e Bulaaya bakulu banno bakuwulira batya? Omwana omuto John yagozaala yakugamba ku nsobi zo. Zawedde oneekweka mu ssente mpaka ddi? Takubuzeeyo Zawedde oneekweka mu ssente n'oggula bannamawulire mpaka ddi? Bangi baziina. Zawedde
kusawa ya lero ne bwosasula social media yonna envume. Facts remain facts. Is a Tamale incitating a fact. Teri kigambo kyefuluma mu kamwanga tekirina buwino. Nze siri full figure ye waira. Ayogera nnyo ne facts evidence ntono. Nataddeko gondiza full figure nga afuna sente ku page yange. Abatafunanga ko sente bulane mutandika okumanyira. Donizera yakwata emitwalo nkaga najwa full figure. Ne amudale. Zezo receipt ze data deyo. Webaba bakusindikira sente bulaya. Nze Tamale amanya genkozesa ga simu Nicholas. Genkozesa nga basindikira sente. Abe bulaya temukimanyi. So amanya gali ku national identity gagasa. Lero abantu bafuna sente simanya gaabwe. Nosanga mobile money ng'omuntu agambye bampita mirundi naye ng'ogenda okusindika sente olwalero ng'ate ereeta kakooza. Notamuna mugenda n'omugamba essimu ereeta kakooza. Those receipts are authentic. Zaali za oba January 2019. N'ez'omwaka guno nja ziteekako. Kuba tofunangako se ebulaya we bakusindikira sente amanya tegagasa ga mobile money gegagasa. Tamale mobile money national ID kuliko Tamale mirundi naye mobile money je ko se ya simu Nicholas. Batu bangi nnyo mobile money number zabwe tiziri manya gawe. Second legendo osome confirmation ya MTN ku receipt. Singa ezo receipts zabadde fake. MTN tekwandi badde confirmation number yayo. Kubanga sente bwe zitajja olina okuddamu okubire essimu send wave ojja confirmation number eyo fete tuli bayayi. Senda kwali ne receiver kwali oyo nakangu byavuma full figure olwaliro yamuliisaako oba yamulisa mu 2016 oba yamulisa mu 2017 full figure bakuyambako. Full figure ine kizibu kimuwera bira bakuyambye. Tewandivumye Donizera yakuliisaako mukazi gwe. Yakuliisa. Omuddugavu bw'omala omuwa emitwalo 3 gye yeetaaga. Bw'amala okufuna 5 ng'akuvuma. Ejo emitwalo 3 gye wampa. Those are blacks. Kati abantu bamukomba bokisi bawo obudde naga Donizera don't reply. Donizera ina makere Las Vegas bwe kafa abaana abato kwazi Tamale sinatya kufiirwa nnyo. Katamale ninatya kufiirwa ati omulimo gwange guli sechuwa kaze kisinga okugasa mulimo ebivumo tebikutula gumba oba nyongera ko promote mu lutalo luno sina kye nafiiriddwa nali nagwa naye kati abantu mundaba nze Tamale mbiriko n'abantu lukaaga tisana achievement mwali mwankoowa naye muna full figure yankomezawo ku map so zawedde bulo stop smoking weed. Nabagambye nabadde sinwanjaga nabadde ku filter za Instagram. Omanya abantu abamu temulina Instagram na Snapchat. Kuliko eyo filter wosobola okutula n'obanga ali mu kufuuwa naye batofuuwa. Mbagambye I wasn't smoking weed. I was using a Snapchat filter. Genda yo bateriyo. Ati abamu muliroko. Muloza Facebook ye platform yo kamunsi. Kitageera so nabadde nkozesa filter za Snapchat naye nga n'okunwamu nakyo si kibi it's not bad. Omanyi omwaka guno nabaga Junior oli gwe mwali mumanyi yafa
So mugende ku Snapchat kwe kuli filter eyo nawe sobola ogikuteeramu. Omanyi Abannayuganda buli kye tukola mwagala twenyonnyoleko. Oli Junior yafa, nze ndi Junior mulala. I'm just living my life. Nze sikyalina muntu gwesa kisa ku social media, sina byenzimba. Uganda ffenna twayokya, Uganda tewali mulamwa. Tosobola kera mu Uganda nogati maze okusoma ngenda funa omulimu mbeere promoted. Abasinga okuwemula be ba advisor ba Museveni. Abasoma tebalina mirimu. Ye ggwanga lye tulimu. Keze Junior tulina kyongamba ne bwemba nnwenjaga. Sida kwennyonnyolako. Oli Junior yafa, ono mulala. I'm living my life. And it's not for you. It's not for your mother. It's not for anyone. I don't explain to myself. I explain to myself. Explain to you. Kale tugeze nabadde nwenjaga. So what? Nobama yajinwa. Buli omu afuwa sigala. It's okay. So what? N'amagye gajinwa. Buli omu asmoking. Which is having a kid with his wedding. Abana Uganda muyine ebyama. Abantu be Bulaya nakakasiza muyine ngambo. Abantu be diaspora. Ka info ko mukampa. So it's not a big deal. Nkunyonyole ngani. Big njo byenkola ku background kamera byetamanyi. Buli omu alina personal life ye. Nkunyonyoleko ngani. Alugezigezi n'akajanja. Omanyi Abannayuganda mumanyira. Junior. Oli Junior yafa. Ono mulala guno omwaka ndi fire. Oli gwe mwamanyiranga. Mbona tujja ku live. Nayogedde bwenti lwakuba gendo bigambe nnyoko. Bye nayogedde nnyoko ye yabintumye. Kimala. Bye nayogedde nnyoko bye yabintumye. Siyina budde bwa kwennyonnyolako kuba mwenna temugasa. Ffe twakoma ebyo ebyokwerimba. Mbu mu Uganda waliwo agenda okuyamba ofune ssente. Ani akubba? Abawemuzi be balina ssente mu Uganda. Abataasoma be bakolera gavumenti. Abaasoma temulina mirimu. Eggwanga lyewunzise. Gwebeera n'obwa intellectual bwo. Nze ndi intellectual munnange. Nze munesiwemula owedde. Ba intellectual kati bafa bwavu. Ensi yakyuka. Uganda kati ndala. Oyina kuluwemula, oyina kulumba. Ensi lutalo. Olaba omwana omutaka abire ebbeeri. Joli nti yajja nalyo. Ize tamalo gatolinga emmana. Kyangu nnyo. Kyaluwerere. Kati ekyo kivumo. Kati wama batambula nakyo nga polisi tebasibanga. Olonze yakyogeddeko obwogezi. Uganda zitulina nawo nnimba. Mbujjo niyambukuuma empisa bwe tukola mu Buganda. Omanya abantu mwefuula nnyo mbulati bulandi ogitta bulandi kitamale nina bulandi ki. Atunda ebinyeebwa mbwe alina bulandi. Atunda obumaso alina bulandi. Bulandi si yesasuza lenti. Gweba ne bulandi zo. Mu ggwanga ababaka we beevuma. Mau wanasibayita banne watermelon. Mau president w'ekibiina. Agaba namboze ejo mirambo abo watermelon olunzi. Mwabagamba mbwa muyanga we wato. Tamale nina family genda bili yasagala kummanyira. Ndi muto wa na toto wala wa. Ewa nnyoko je na toto wala. Ndi muto gwanzaala. Guno omwaka owange ndi muto. Munne oyo omwana muto genda bigambe nnyoko. Sigwandiisa sigwansasulira wensula. Ebyo bya nnyoko ne family yo. Advise joyagala okumpa jiwe mutabani wo. Guno omwaka ndi mulala. Kolo mingo inabyo yagala nkuyamba ku ttaka. Kyoba otuukira tompa advice.
nina abazimpa assume the responsibility. Munange omwana omanyiko ki gwembwa omanyiko ki Junior omumanyiko ki okujjako okutulaba ku social media ne mwewa assume the responsibility. Omwana yawe mudde nnyoko guno omwaka nga tondiisa tonsuza va mu kkubo okitegedde nkikuddiremu okiwulire akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi akitegedde kubira mune mukama engalo ez'amaanyi nze tamale neesuza nave wakanga ndi mu P4 kubanga mu baana ba taata wange bonna ndoza nze gwe bamanyi because nze tamale ndi mudidi bada ndi muyaya mwehadira yina natandika okumanya ati abantu basula n'enjala nga ndi mu P4 we nave waka nenyenda netandika okwepangisiza ennyumba gye nasooka okupangisa yali Makerere awo no wentegera ati abantu basula ne ku njala nze toyina ky'oŋŋamba toyina ky'osomesa ku nsi abantu bonna ba hypocrite nze bwentuuse ne wendi nze yeeyambye teri yanyambye kutuuka wa muntu kyokula nga seeguya nze mirundi seeguya bw'oba obadde olowooza nti oli wakitalo mubulamu bwange vaawo olaba oba naafa Junior nze Junior nina omwana yayogedde bubi kale salaamu olulimi ompa olulwo bwe mba njogera bubi salaamu olulimi ompa obugwo omwana muto tannalaba ensi yeki wano mu Uganda tewali future ogenda kufa mbu future yefudde eriwa you are going to die dero waliwo muvubuka afudde mukwano gwange wa myaka 24 yakamala okusoma Makerere emmotoka emukubi moza future the future is now fe tuli mu future zaffe katota future ki Junior minimai future kumanyira kubanga ebyana byammwe byasirana ebimu birumu envunza mwabireka mu kyalo okateko n'ekiri kifuluminio ekitamanyi na taata wa mwana wakyo kiri wano kyeserekerako amanyi wali oweredde gwe ku mwana gwe n'amalako university gwe fuluminio omanyi nga bayimirira mu banka gwe nga basasula sente za fees fuluminio embweyo nze tamale bwe mba nsazeewo okuwemula mpemula bwe mba nsazeewo okuba diplomatic mba ate ffe famire yaffe mpemuzi ekyo si kipya famire yaffe munange mpemuzi tuli bavumi okuga ti olinga kino fenga wange jajjange yavumanga pookino bamusasulanga kuvuma abantu ku mikolo taata wange obugagga bwonna bwatuddeko mu pepe mumwa kwa taata wange antuma n'okuntuma nange ajangu tamala enkutume genda oŋŋambira oyo omusajja ali awo alinga kino nenyina negati dadi atudde wali n'agambye olinga kino so nze toyina kyosobola kunkanga ku bulamu nze taata wange antuma nangamba jangu Junior nkutume saagala kusitukana genda oŋŋambira oyo omusajja alinga kino ng'ekigambo kinene bwe kitiira ne nkimugamba gwe baŋŋambye kituza nti muzeeyi agayo olinga kino ondoopewa akale nawe mudde kati genda ogyeyo omuggo nkube embwa zino gwasasulira medical bills tamale neeriisa neebeezaawo okuva ku lugoye mpaka wensula ewange ekisaasi sente zange bwe mba ndi mutamiivu omwenge gw'ennywa gwange bwe kukubiranga ogungulire tompa akamanyira akabajjudde bwe nkukubiranga ongulire omwenge gw'ennywa tompa sente zo kisiraani mumanyira animu
nalabye kali aka trending showbiz kataddeko mbwe vice president wait ne bwemba smokinga nasani kale tukiriza nwa sigala nasani mubera mabalanga munwa shisha ne sigala wali wenjawulo mbwe erinnya lya family olyonona linnya ki lyennyonoona erya family ya nnyoko family yange ya nnyoko mbwe omwana erinnya lya family alyonona gwe walizimba lyennyonoona lireke kale lyononeke tunazimba eppya Junior wemba wendi eppya lijja kuzimbibwa kale kadde lyononeke mwagala kummanyiira mu Uganda okyayogera nti ova mu family baana babakungu bangi tebalina mirimo bakitabe balwana abeera okunyumiza mune kitange yali jeno naafa ebyamanya tebikola mu Uganda kyoli nze Junior kyendi njagala nti awanja kuwemula njogo olinga kino anga kinene bwekiti efe tuli mu bbumba ddala nze mirundi omwaka guno nabagamba separate three things bw'oba tondiisa nga tonsuza the rest ne bw'oyogera is background noise sina kyenkufunamu obwo bukomenti bwamwe bwe mudda ku social media mbu ne mutuvuma that is idiocy era video eno bwe malanga agiteeka wali ku YouTube ngafuna sente zange omwezi mubeera omuvuma kasuku ayina YouTube afuna sente ze kakati gwe bwojjano mbuno owandika ka comment ko when has your opinions ever mattered in my life opinions zo zimatalingadde mu bulamu bwange gwajjano okuwandika bu comment just because you don't have a life toyina bulamu bwo you are desperate that's why you roam on people's pages kyobulanga bamu mujja kufa muli ba follower nawe tandika eyo ba following you will die a follower why don't you become an admin inze toyina kyongamba nasala lweirwe nasala kebe family yange teyina kyengamba era kasitabala nti Junior yawe mwana omwana oyo nga basirika nti family yange izo okusa muninga kwa nage nti olinga enankani molinga omuni jajjange nina bajjajjange basatu sibawe muzibere sebatyo family ya mupepe nkuita bulunyo just lwakwanti fulufika amabye namwe mudde nabi mugambye nyongense uli nenze tamale ntulo kuita bulungi nnyo mpola nga soko sembere wano musajja gulinga kino muna tensi netambula nendya nennwa kati mva wano nyenda kuwuga era mu trending se kwa we male no video era mugenda giteeka mu trending se linga munkolera akatale nali nagwa tamalinga wali wacha sharinga ngomanyi tebalokola video nefuna bushazi busatu nange kenyine nebyango obusungu bunzita nekati ndi mu shares bibiri baba mu sharinge nebo ngama nti Junior ningachi ebina kye binkola nze no binyumira tamale nga njagala okunjogera nze tamale kiyinza okunnuma kumpisaako kamera afazali njisika buuza bannamawulire bonna bamanyi nze tamale ekisinga okunnuma ku nsi kuno munnamawulire kumpisaako kamera tamale nga njagala obutaala afazali njisika nedda nenjetunuzaamu era nze buli munnamawulire akimanyi bwesanga NBS oba NTV mugamba musajja gwe lwakyoppisaako kamera olowooza sina byakwogera teekako tutandike nyirira mukyala wange Tasha gyali buli kiro munange twebaka ne twewoomerwa mirembe egy'ekitalo nze tamale naga nti ekiyinza okunyiza kuŋŋaana kulya mukyala wange mirembe awo olutalo we luva if you deny me sex netamale nga nkyayima
nga still come mwe Junior gwe mumanyi ono mulala kati bambi ba follower bange mukitegere oli Junior omukadde yafa ayina obudde obwo mbw ate munnange kakati munnange nawe mudde I don't have time sawa ya kusabula bojja ku page yange nga zavuddeko nga nyenda kuwe mulango jjawo omwana mbasi kuyise era ntekako parental guidance apply nga ntandika bino bya intellectualism bya kisiru bamba bazibali ba intellectual bafuna ki baona le bomba bazi mbuba intellectual mbube yambaza obusuuti abagwagwa bamazenga be bagenda fuga eggwanga ba professor obasanga makerere be yambaza obusuuti bogeza fiole banaku bazibu bine biwulenge bifulufiga ate bye bawe emirimu ne kifuna 1.7 nga professor ali ku mitwala 3 eggwanga lyakuba sama professor ina diguli ali ku mitwalo 8 fuluminio ataso bataina ne balwa y'omujiji ali ku 1.7 million eggwanga lyakuba sama eggwanga fu terina mulamwa tosobola kuba mu ggwanga eritalina mulamwa ate gobe n'omulamwa ffenna abali mu Uganda tutuyina mulamwa twayokya tukola mmere ya leero nze mbabuulira oyina emikisa ebiri don't follow me or follow me you can choose to unfollow me you still have a chance oraba ku page yako nateekako follow tekali kompaluzale nze tamale sina gwe neeguya ku mmwe kateryandiisa teteryansuza bwe ndwala teryansuza medical bills temumanyira obukomenti bwemwe muteekawo talk about sigendo bibuuze nnyoko you can choose to follow Junior or unfollow sina kyetunda ku social media situndo ice cream Junior mpaste any age of okwesiba ku bantu eyo age nagivaamu mbugundi ananyamba oyinza okuba ne mukoddomi wonga akuuma banka ng'oli mubbi n'omugamba kanzibemu kuba oli mukoddomi wange nange buli kyanga gwe mubbi ensi te operatinga bwetyo mbu munkwatibwa ennaku mwe bamasiikiini mukwatibwe nze Junior ennaku mwe bamasiikiini ba social media abatamanyina gye babazaala abamu banyamwe babenda bwenzi mbakojja abamu mbu naye mbojjembe owandike ka comment olinga nnyoko ebyo gendo bigambe nnyoko nze siri nnyoko eno page yange nze awulira nti toyagala kugifolowinga gite sina kyekufunamu so buli ajja wano okunvuma genda obigambe nnyoko tobiŋŋamba ebyo sinze yagamba nnyoko akuzaala ate nnyoko bwe yali akuzaala teyategeezaako Museveni omanya abamuna mwe mutusibyeko akanyaaga mufe ku bulamu bwammwe ffe tuli mu bwaffe Junior tombuulira future my future gyendimu kati bonda bange wammwe ngobanga bonda bange wammwe ngobanga gwajja okummanyirira wano sawa kubulookinga sina buddo emirembe engalo ogujja gwe tubala abaganda bagamba emirembe engalo buli gumu gwenda nkigusinza gunne waago guno omulembe guyina abavubuka abatayagala kumanya gye sayagala kumanya
So mugende mu sharing abanavu abateka mu sente okuvuba muzeongeremu bobo teka mu sente bavume Junior yongeramu kubanga promotinga sagala lutalo runo lugwe views zeyongera boba oyongeramu sente okunvuma teka mu promoting kwese badde simani nga laba tebakyantwala serious nga nkola view nefuna free shares. So mugende mu blaming bazadde bamwe abatabakolera mbo Junior ayogera nnyo ku taata we nandi yogedde kuwo masikini oyinza okuwala na Yesu kuba mwana wa Katonda ogundi eddogo erikujjudde mbo Junior ayogera nnyo ku taata we nandi yogedde kuwo gwowo tumwogereko kyani amumanyi masikini. So baganda bange Junior mulala Junior munanga asimokinga nga akozesa filter kati akulira ekika kyewaffe nsamoninga enkubira essimu ambuuze lwaki nabadde nnwe sigala ebivumo byenakuvuma jaga gendo bigambe nnyo gwe gikubuulabi ng'ennyoko ye yabimpadde waliwo olugezigezi olwo olutandise okujjamu. Junior lwaki okola ki? Junior tali answerable to you. I'm the CEO of my life. I'm the CEO of my life. The rest is background noise. Bad device. Gendo jiwe mutabani wo. Ne mutabani wo. Ni mutabani wo ndiawo walionda byeke wo. Akamanyiro nakajanja kabajudde walionda byeke wo. Na wasamo walawo. Mbwazini. Junior yafa mune nazukira kati Uganda emanyira. So full minio sinze yakuzala mu mwana nzo okweba kakufuru figa ne bakakuddamu okweba kakufuru figa ne bakakumala kwini kubanga mu magulu ge wali acid magulu ge li acid ayo kyebibumba era furu figa toyinza mugwa bakuli emimwa gyonna acid yajocha furu figa size yakuzalamu omwana muzimu gwe ndeka muzimu gwe ndeka sobola kwebaka kuddami nebaka kumala kwini weno tunange enkobeze bwindi furu figa ndeka muzimu gwe ndeka wumula mirembe chokozo omwaka guno kweyerusa tokyawa bujulizi mu kooti kwate tukyamanya oba oli wa Brown oba yeggwe ali ku national ID ndeka full minio ndeka sinze yakuzalamu omwana muno oli omusirikale avuga ebimotoka ekapeeka ne yakuzina sinze full figure mumanyi nja mukulaga ambindika munanga avuga bimotoka mu balaxi yekapeeka wali otamidde full figure za mumanyi ne kali akana ka boda ke wasiba full million ndeka muzimu gwe wumula mirembe kubanga mune kali yayo mu kuyimba yagwa full figure toina nyimba ze wali oyimbye toina kali yawe twatogera kwa yimbi toli mu ndeka muzimu gwe bambi nakulose kirongo nsindikira amayembe oyagala kuntuga full million ndeka chikazi gwende koyagala nfundye bane munyambe chikazi kyagala mpe kindye full figure zinza kwebakako ne bakakuddami ne bakakumala kwini mubigere byo mubisambi byo eriyo embugo banange eri acid eriyo omuliro
Fulufiga mbisambi byeriyo omuliro ndeka bannange fulufiga ndeka kikazi gwendeka munange nange saaliyo nga bakuzina fulufiga saaliyo nandi kugambye totamira fulufiga otamira nnyo notajjukira na taata wa mwana wo fulufiga ndeka banne ekikolimo gwendeka masiikine gwendeka bambi ndeka mukwano kati kigenda kwasama nyenda kuba nakavaako kije ati ninganga babuni fulufiga abayogera alinga enkobe yebwe kati kigenda kujja kyasame babu nze nga ndyenoseka munange fulufiga yali agenze kapeeka mubarakisi kati kigenda nekiri amayirungi nekitamira muno omusirikale nakizina kati muno omusirikale mumanyi fulufiga omusirikale mumanyi nesijja mwogera woba kyotya sijja mwogera ambi ndeka kikolimo gwe wakafa olumbe kikazi gwe onsindikira amayembe ekirogo gwe ekikazi banne ekyagala kunzita mu ntaasi fulufiga netwa tusigaddeko babiri ku nsi sobola kwebaka at least akasolo nkatemako bannange nkatemako mukazi gwe ina asidi mu bisambi ndeka bambi ndeka mbiri ndeka tonjo cha bambi tonjo cha mambi onzala tonjo cha fuluminio bane abali mu government bane munyambe munzijeko ekikolimo munzijeko ogukolimo gw'omukazi ono yasigala kwewayira sikulipoti yemu nze yayamba bajjo ye mu Uganda buli omu yamuyamba fulufiga oba anti kigwe ensimbu fulufiga oba wagudde ensimbu neddalu isinze taata w'omwana wotanesibaako bambi fulufiga wagenda n'ogamba nti bajjo yakuzaalamu omwana ng'era ensimbu zikutte nomala nojjukira nti si ye taata w'omwana fulufiga ndeka sikuzaalangamu omwana munnange kigwe eddalu n'ensimbu nekirigwira ku bantu kikazi gwe ndeka nzekka ayima